Atamatu ye omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni agobedwa e South Africa abadde agenda okubeera ku lukungana olumanyiddwa nga African Energy Week. Kumukutu ogwa PROJOURN Media na gamba zemba nkuwa update season na zigenda maso mugwanga area Uganda video so kangano jilikinga atemwa tunetuba nga tuwe yongeda yo bulirua likinga video ojiwache baita impression YouTube nesobolo kubanga ate yo jisharinga mubantu abenja ulo atemwa tu Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, South Africa Uganda mwebali kubanga ate kumukutu kwe moli tuba gamba moli big nyo tuwebaza mwatu chibina cha NUP ate cha Dachi bache yokusatu yaba na bali stranded yabweru yasobodde okubanga etuka olunaku olwaleero ne tubagamba nti omukyala Rebecca agaba webale ne president w'ekibiina ekyo Robert Chagulanyi Sentamu mwebali kubaako ate engeri gye muyambyemu bannayuganda abo naye essaawa zino omwatu muzikirize mbatwale mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero ate mwatu kyaddaaki wabaddeyo kye bayita African Energy Week erange badde saidi za wali e South Africa ga conference eno badde genda kubera mu kifo ekimanyiddwa nga V&A Waterfront wali mu Cape Town era mu mbere yo abantu abasinga na dala aba NUP wabafuna information nti omukulu Tibabura agenda bera ku mukolo guno ate mwatu ne batandika okwe mobilising okutandika okwekalakasa ne bafuna bi plus cards ne bafuna ebipande ne bafuna ebintu byona ebiraga obutali bumativu kusaidi yabwe ate mwatu Tibabura olwalabye nga ate mwatu abaana batandise okwekalakasa batandise tekawe mbeera ate ne kimugwa mu vina gamba waye lwaki mba ngenda saidi eyo mwatu Tibabura nasazamo olugendo na gamba sijja kugenda yeyo embeera ekute wansi ne waggulu era mwatu kwe kusala wate na sindika yo omukyala amanyiddwa nga Nabbanja ngono omukyala currently ye chairperson owa Uganda Oil Company era mu mbeera eyo bannayuganda bobe yongeredde ddala okwekalakasa saidi za wali ku V&A Waterfront mu Cape Town mu South Africa era navayo na gamba nti waliwo media houses ez'enjawulo omuli SABC nga zino zabadde mwatu zikwata abaana bano nga beekalakasa nga zikwata amawulire era kigambibwa okuba nti bakoze interview mu Luzungu ne mu Luswahili ogezaako o making sure nti buli omu ategeera kiki ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Amawulire gano gali ku Masaaba Media Channels yasobodde okubanga ate mwatu asakaso naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu era osubscribing. Okay.